show here. Uganda is a sovereign state. But then, Mr. Tibuhabura. Amoti, thank you so much. Amoti webali nnyo mutwalo gumu 10 gutuuse. Filing fee million 1.5 gye batwetaaza. Ate baloya bo abaffe babwerere ye chance gye tuyina bo bakolera bwerere. Ani tanaba tusindikira. Ani tanaba kusindika ne. Aizijja zetusoma. So filing fee mutwalo gumu na kitundu. Sorry, million 1.5 gye twetaaga. Baloya baffe kirungi gye tuyina babwerere. Ani loya abaloya baffe babwerere gondi diala form mpozi abali ku Apple's online page mugende ku page ya Nuwa Mutwe mwena bali kuno mugende ku page ya Nuwa Mutwe ataddeyo declaration forms zonna ana mu musanvu Nuwa Mutwe zonna zitaddeyo mugendeyo diala forms ezakalulu akebuna mwaya chairman Nuwa Mutwe azitaddeyo ku page ye mugendeyo zonna muzirabe muzisharinge mu ngero zitambuza abantu basobole okumanya babulire Nuwa Mutwe banaye kole ekintu kino nga wetugenda mu koti nga buli omwabereko n'obujulizi tubagambye guno eyo nzitaddeyo banaye muzisharinge babloga baffe Byongede muganda waffe balumbuye ba nomani wanga kuwadde omutwalo gumu guwandiika nomani musharinge gundi ezo diala form teri kuzikiza mutambuze diala form ezo banaye tugende tuka mu koti nga n'omulamuzi talina kyakola nga naye yazifunye dda so kati muzitambuze banaye so embeera bwetyo bweri mugende ku page ya Nuwa Mutwe mukebereyo diala forms zonna tuzitaddeyo ku page ya Nuwa Mutwe mugendeyo muzirabe tutwagala abantu kubeera nga tubawaayiriza twetaaga mazima twetaaga mazima that's why obujulizi bonna twagadde tububalage twetaaga mazima diala forms mugendeyo mukebereyo muzirabe diala forms mugendeyo muzirabe twetaaga mazima mune ebintu byaffe bigoba nsonga bino byetwogerako mu NUP amazima n'obwenkanya n'obwerufu byebintu byetugenda twogerako mu NUP nolwekyo yembeera eriwo abali ku the Apple's online page kozi mugana nge bale engeri gyali nti ye chairman wa Bunnamwaya agenda okulangirirwa mu nnaku ezitali ntono oba mali tajja sukawo nga talangiriddwa abantu be Bunnamwaya bateekedde kimugana ffe bale mukama wange neyanziza nnyo ekibuuzo ekyo njagala osokootemetemeremu abantu bamanyi program gye bagenda okufuna mu meeya waabwe ekintu ekyo nkikwebaliza nnyo mukama wange nga meeya mu butuufu nina enteekateeka gye ngenda okwanjulira abantu ng'era enteekateeka yange egamba bweti nti bwe okusinziira ku second schedule eya Local Government Act 243 eraga division byerina okukola bingi naye bino bye ngenda okusinga okuteekako essira ekisooka mu administration of licenses ngenda kufuba okulaba nti abantu b'e Bunnamwaya Municipal Division mu kisanja kyange baggibwako license basasulira licenses ezijja mu miwendo gye bawulira gye basobola basasula omusolo nabo gwe benyumiririzaamu so okubanyigiriza ekyokubiri ngenda kufuba okulaba nti nyongera amaanyi mu byenjigiriza naddala mu nursery ne primary education era nga bwe kirambikiddwa mu Local Government Act ekirala ngenda kufuba okulaba nti nyongeramu amaanyi mu kutumbula embeera n'ebyenfuna by'abantu nga tulwanyisa obwavu manyisa ebisobola bumalawo naye ngenda kufuba okulaba nti tubulwanyisa kinene nnyo nga nfuba okulaba nti abantu bafuna ssente eziyitibwa eza didege era zikozesebwe bulungi ekirala ngenda kwongera amaanyi mu kusomesa abantu ensonga ezikwata ku nsi yaabwe n'obukulembeze basobole okumanya omukulembeze ku buli mutendera avunaanyizibwa ku ki era basobole okumanya obukulembeze okutwalira owamu ku buli mutendera gye tuweereza omukulembeze buvunaanyizibwa ku ki so ye civic ne health education ngenda byongeramu amaanyi amakubo gaffe ge bayita Maram and Earth Roads ngenda kufubanga okulaba nti gayitikamu ensonga endala ensonga z'ettaka ngenda okufuba okulaba nti obukulembeze bukozesa obuyinza bwabwo ku mutendero gwa Municipal Division okulaba nti tukwasaganya ensonga z'ebyettaka tukendeeze ku butabanguko n'okuttiŋŋana okuva ku butakkaanya ku nsonga z'ettaka ngenda okufuba okulaba nti nyongera amaanyi mu kufuba okulaba nti Bunnamwaya Municipal Division efuna ewaka waayo weetuula tuve mu bupangisa kuba ssente zigenda mu kupangisa ekitebe nnyingi nnyo ate nga zandibadde zibaako ebintu ebirala byezikola ngenda okufuba okulaba nti n'ensonga za paaka tufuna paaka eyaffe ngenda okufuba okulaba nti ebyobuyonjo n'obulamu naddala ku nsonga za public toilets
ekitundu kyaffe tekibadde mu public toilets n'enkuŋŋaanya y'akasasiro ngenda okufuba okulaba nti nteekawo enkolagana wakati wange n'obukulembeze bwa meeya eyalondeddwa tufube okulaba nti divi municipality ekozesa bulungi nnyo property tax agenda okusolozebwa mu kitundu kyaffe tumufunemu omuganyulo mu bufunze ebyo byebimu byensuubira okusimbako essira ku ebyo ebingi lower local government ya division byerina okuvunaanyizibwako neyanziza nnyo bannange okumpuliriza n'okundaba ezo ze zimu ku nteekateeka zange nga Ferdinand Bale bali ku ddembe ate omusajja alina seniority mu mpeereza bweti kuba bwe mbadde ewakiso nga district councillor bingi gavumenti y'amatiya lwanga bwanika bwe mbadde nsaavinga naye byetuuseeko naddala ku ludda olw'ebyobulamu n'ebyenjigiriza mwe mbadde nsinga okusiitaanira neyansiza nnyo bannange ndowooza muwulidde ezimu ku puroguramu za meeya waffe wabunamwaya muganda ffe eyawangudde akalulu kano with landslide margin ate naba nga akalulu ke bambi kakwatiddwamu so tukyalwana okulanga ensonga zonna tuzitambuza mugende maaso n'okutuweereza obuyambi mwenna abasobodde n'abalala n'abayivu eno oluvannyuma tekikugaana kutuweereza balooya baffe twagala kulaba nga tukwatagana nabo tukole filing mangu nja kuba nkomawo Ruth Nakimuli thank you so much nja kuba nkomawo oluvannyuma ennyo ate mbategeeze kiki ekiddako niwamutuba buli mubulamu ekinnumya kyekino abayimbi ddala abayimbi temuswala buli muyimbi eyavuddeyo n'ayozaayoza Jacob okutandika ne bawayikibbeenda buli muyimbi yavuddeyo n'ayozaayoza Jacob weeyanisa obuziina bwe ensi yakutegedde kuba abasajja babadde bamanyi amazima buli muyimbi yabadde ku talingi sempe Wakiso yabadde amanyi amazima nti Jacob akalulu baakamukubye akalulu yakawangudde tokola akantu ale chance eno neebaze omusajja Jackster Victor Kamenyo ne muganda waffe gundi ono muganda waffe ane mafia skale yayiseemu naye ngamba muganda waffe yani ono Bitone Dr. Bitone banaye abo bakkiriza defeat tebateekawo mbeera yonna yadde okugulirira yadde okolaki bakkiriza defeat so mbadde nsuubira Jacob wabadde olina okola ekintu kyekimu nga Jackster kyebakola ne baleyinga cool ne bakkiriza nti kiganye katwetegekera ekirala naye munaye bano abantu bannaku bemufutyanka waba avuddeyo nga naye alina essuubi nga amanye ekyalo kyayagala kibeereko bulungi oli bulungi mubaleke babalonze mu mazima omuntu atambudde ku kigere n'anoonya akalulu ng'akanoonyesa kigere banaye muleme okuzanyiranga mu maanyi g'abaana naye nze mbagamba abayimbi bammwe ndowooza mukiraba mujja kutegeera nti mu Uganda mulinamu abayimbi nga 5 Nubianiri BobiWine Apas Aziz Aziyoni ne bakabako okiwuliriza bakabako ne bano baganda baffe ne muganda wange anyawo omulala awo tulina abayimbi wana babaddewo bo abayimbi abo nga bansonga nnyo nga bo babaddewo waliwo omuyimbi omulala awo bambi webali abo abaana batubeerereddewo ennyo abaana abo nga baba bayiyeewo omubiri banaffe tubagala nnyo yemu abayimbi abatuufu nga bavayo ne mwogera ku nsonga eziri mu ggwanga yemwe bannankyukakyuka abatuufu naye gwe buli yapositinze Jacob kikulidde gwowedde kuba mwajaguliza omubbi biga ku muganda waffe tax vibes kwagala nnyo muganda wange embeera bwetyo bweri oyo muganda waffe nuwa mutwe tulirayo ku nteekateeka y'okulanga tulwanira wini ya muganda waffe eyawangudde akalu ka bunnamwaya gwe bayita Ferdinand Bale bali ku ddembe eyawangudde akalu ako with a landslide margin naye ate bambi n'anyagibwako wini ye so mu kiseera kino Mr. Update nga ndi wamu ne ttiimu y'abalooya ne muganda waffe Ferdinand twagala kulaba nga tuteekayo omusango gwaffe olunaku olwaleero tukyetaaga kye bayita filing fees tukyabuzaako ndowooza emitwalo egiba mingi nnyo giyinza kuba 5 tubuzaako emitwalo 5 ku filing fees then tube nga tusobola okuteekayo omusango olunaku olwaleero kyolina kitusindikire ku namba zaffe 07743665 07743665 ate ne 07043364 bambi tulina obujulizi bwonna guno gwe musango ogulina obujulizi gulinga presidential petition n'omusango wa Ferdinand gy'emisango egirina obujulizi obw'enkomeredde era n'akakaluko bwa president tukimanyi nti abalamuzi bwe banabeera soba ne beebeereramu nga basala mazima either bagenda kulangirira Robert Kyagulanyi Center munge yawangula akaluwa ako oba balangire kye bayita by election naye nze mbadde sitagala batuzeeyo mu by election mbadde njagala balangirire omuwanguzi nti ye Robert Kyagulanyi Center mu then tutandika okubeera nga tujaguza wini yaffe olwekyo njateekayo nenda
so embeera bwe tubeeri ezimu ku diala forms ezamugana ffe Ferdinand zibatereddeyo ku page musobola okubeera nga mutunulako ne muziraba naye nze simazeeyo zonna olwokuba nti nyingi ziri ana mu 7 naye nnuwa mutwe ku page ye zonna azitaddeyo musobola ozisharing kono muziraba ne mumanya nti tuwala na bwalanyi bantu wabula tuli ku mazima ne mumanya nti tuwala na bwalanyi bantu naye tuli ku mazima lwekyo osobola okugendayo n'ozitunulako n'oziraba era obujulizi buno bwe tulina bwe buti era bwe tugenda okuleeta mu musango gwa tewahabulwa nti akalu ka pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu munange wakabba Kyagulanyi Robert Ssentamu yawangula akalulu kano era ze wiini kati ebbiri ze tuli mu kulangira eya pulezidenti waffe ne wiini eya muganda waffe gwe bayita Ferdinand eyawangudde akalu kano aka Bunnamwaya era ffe gwe tumanyinga meeya oba chairman wa Bunnamwaya bamuyita Ferdinand siina bwempalana wabula tugoba nsonga tugoba mazima lwekyo tubulako emitwalo 15 ekintu kino kibenga kiggwa then ate live egenda okuddako mugenda kuba mutulaba mu kooti ne muganda ffe Ferdinand ne bannamawulire bonna bankubira banga Mr. Update ffe twatuusedde wakiso tulindiridde mmwe bannamawulire tujja bannamawulire tujja olonga emisapuleti diala fomu zikweka walezo tebazibanyakulako twakozeemu fotokopi ya diala fomu emitwalo 3 bwonyakula eno tusigaza 2.9 bwonyakula endala tusigaza 2.8 bwonyakula endala tusigaza 2.7 bwonyakula endala tusigaza 2.6 bwonyakula endala tusigaza ezo no fotokopi ate jukira zobonyakudde so tulina omugugu gwa fotokopi gwe twakoze nga tukimanyi mujja kujja munyakule naye buli lwonyakula tusigaza endala buli lwonyakula tusigaza endala munange twetaaga mazima ffe tugoba nsonga nga NUP kuna tusonyiwa banenze ebintu by'okubba obululu nze badde sibimanyi nti abantu basobola obyeta babuuze babulira mazima bwite akalwe kabakaganye ng'ate olinda ekisanja ekirala nze 2011 navuganya ku MP kalune kagaana neddiira 2021 munawangudde akalwe kaba. This is a probability game. You either win or you lose. This is a probability game. Mwekyo embeera bwe tubiri abakatwegattako musajja atono bali ekinkwasa ennako anoonyeza akaluke ku bigere njukunju bambira afukamira awaasa emmere nyina gye nabadde abakyala bangamba wala badde ajja natuwatirako n'emmere natusiikirako n'enva balo no gwemulaba yasize enku balo no gwemulaba asombye amazzi ku mutwe ne bamugamba natuuka ku mukyala mugamba nayo sanze ngenda ku luzzi soko ninde enveeyo onyonyole badde ogamba kinamugamba nti kidomola kimpa amazzi ngende ngaleete n'ageetikka n'agaleeta musajja atu mu mbeera ey'obulumi bwe butyo n'awangula akaluke ng'abantu bakamuwadde bwe bukyo nkyalo nga nti ogenda njakula kanyakule ng'akalu akakoleredde akatambulidde enjukunju engatta egudde n'olubege bambi agindaze nga nti segenye engatta eno giraba egudde olubege lwa kalulu nga kyenoonya mpangula akalu akamazima n'obwenkanya naye maze okukawangula ate omuli alangirira nti olwokuba ndi mwavu tebalina kunnangirira kabalangirira omugagga kani imagine awo ebyobufuzi we bituuse omusajja anonyeza akalu mu nnaku ey'ekitalo asombye amazzi akyali enku n'asanga omukyala ayira nanga mpoolweyo n'ayera bambi kati abo kyebalaba ekyo ne bagamba awo no mwavu olaba ayera olaba asombera amazzi ng'asombera abantu omuwakalu bambi abantu mu nnaku ey'ekika ekyago ne bagamba katuweemu muganda ffe ebbale sympathy vote bakwata sympathy vote ne bagimuwa eyo sympathy no vote eri tosobola gicompromisinga nkubulira mazima kye bayita sympathy vote tosobola gicompromisinga eyo sympathy vote bagitekamu ssente mukatebera compromised waliwo wano atuwaddeyo mwanyinaze Leste atuwadde emitwalo 979 mwanyinaze Leste thank you so much azituwadde mami kambayo ku mami wange abeebazeeko bane mami weebaze ku bantu abatuwadde obuyambi bannaye bannayuganda bannaffe abatulaba abatululiriza bonna bali ku mikutu gyonna egya social media nze kansala eyalondeddwa okukiikira Bunnamwaya division ewa Kiso ku disitulikiti nga nze omu bwe twali tutambula nga tunoonya akalulu ne mukulu Ferdinand ng'era tutambula nyumba ku nyumba era ekyamazima abantu tubeebaza bannaye mwatuwadde obululu mwampa obululu bali ku ddembe mwabawadde obululu naye bannaye nze nalabye kyembadde simanyi kisobola okubeerawo mu nsi yaffe Uganda gye twagala ennyo ekyabadde ewa Kiso ekisooka baakubye abantu baffe ate nga bakulembeze abalina n'obuwanguzi nga bazze kubalangirira ne babakuba ne bazirika ne babafulumya ne babakasuka ebweru w'ekikomera kyokka nga babakuba abajasi ne poliisi kubanga waliwo order from above ne bamala okubakuba olwokuba babadde n'ebigendererwa byabwe ne balumba omusajja Honorable Sempala eyabaddeyo ku obuwanguzi bw'abantu be ne batandika omukuba abamu mwabirabye ku mawulire ne bamukuba ne bamala omukuba ne bamusindikiza ne bamukasuka ebweru wa geeti ne bavaawo ne bakola ekintu kwegamba ekyalaze ekyobusiru ennyo nga baagala okubba ne bayingiza ttiimu ya Bunnamwaya naye mu kuyingiza ttiimu ya Bunnamwaya nze omu ku bayingidde nga nyingiranga nange agenda okulangirira naye nayingidde lwabali ku ddembe nga manyi basobola omubbako ddala fonzi ze ne tukola okubeera nti tubeera wali okulwanirira ki obuwanguzi bwa ddembe nga tulina omukulu Paulo Sali Bobolimbo
naye ekyakwasizza ensonyi nga ffe kati ffe tuba twakwatiddwa ensonyi olwo eyabirangiridde ayinza okuba nga teyakwatiddwa nsonyi ye yakulirawo oyo bannaye yalangiridde ng'alangirira nti akunguzibwe jako awangudde akalulu nga talinawo era awo neŋamba bali ku ddembe nti owulira balangiridde yasembye bali ku ddembe yagenze ku meeza nayimirira naye naawe ensonga ze nagamba bwe walangiridde nze nasinze kaakati twali tukyali awo babadde bakwese akungizibwe nga mwali mu kizimbe ekyamazima ne bamuleeta bamuwa obuwanguzi obutali bubwe ebiseera byabadde bine byetwamazaawo Matya Lwanga Chairman naye n'avaayo n'awaayo ensonga ye n'awaayo ne ku magezi kubanga yagambye omulangirizi gundi returning officer n'amuwa ku magezi n'amugamba nti abantu bano bonna bazze ne jara forms baziina esaddembe zizino aziina ekintu kino tugende okikolere ku jara forms kubanga bonna bakolaki baziina ekyamazima returning officer yakkiriza naye yamaze okukkiriza yalabye nga ttiimu yaffe ennene yawangudde akalulu ka nootu bonna nga bali munda bakansalaazi kirabika yakitidde era kyeyasazeewo n'alaga nti abagamba nti kamala okulangira bakansalaazi bano bonna bafulume bwe bamala okufuluma balyoke batule mu jara forms naye kyatumaze enviiri ku mutwe bwe yamaze okubalangiza bonna n'abafulumya nga gwe balangirira afuba okulaba nga bamutwala ne bamufulumya wabweru bwe yamaze okukimala teyakoze ate kyeyalagidde kukola tula mu jara forms kyeyakoze yakutte bukwasi n'alangirira akunguzibwe ndowooza mwalabye n'obukooti bwakunguzibwe bwayuziddwa naye ekyamazima ekyo kyennyini kyamulaze nti mubbi bannaye buno bubbi bwankunala bannaye ttiimu eno tugisaba mwenna abasobola okuweereza obuwanguzi kana akalulu tulina okawangula kubanga obuwanguzi bwaffe era sikiwa wadde bataddeyo da sente twazitegedde gye bazitadde mu kooti naye ekyo tekijja kujjawo obuwanguzi bwaffe mwenna twegatteko buno obuwanguzi bwa nuupu buno obuwanguzi bw'abalwanirizi ba ddembe muveeyo mwenna mutuyambe tumalirize ensonga eno mwebale nnyo ompuliriza nze Mutenda Saara Bugendage omuwanguzi wa Wakiso district agenda okukiikira Bunamwaya division oyo maama waffe ye yawangudde ekyomukisa tebamulangirira era naye tulinayo mu nteekateeka eno ey'okulaba nga tununula obuwanguzi bwa muganda waffe Bale Ferdinand bali ku ddembe Bale Ferdinand bali ku ddembe mu National Unity Platform eyaweebwa kaadi yaffe eya NUP eyawangudde akalulu ka Bunamwaya era ye elected chairman owa Bunamwaya amanyikiddwa oba mateeka so yeyo embeera ffe byaffe si byafujjo tusazeewo tugobe ensonga nga tugenda mu kooti era mu kooti gye tugenda so ngenda sooka mbawummuzeemu katono tujja kudda nga abaloya tuli nabo jambo bebazeeko asaba ne banyago twongera okubeebazaako ku buno mulundi mwebale kutubeererawo bonna mwenna abasindise ssente mwebalire ddala mwebale nnyo naye minisita akunguzibwe Jacob ogenda ogamba abantu nti wawangudde obeere Bunamwaya mu muluka ogamba wawangudde Mutundu obeere Mutundu ogamba wawangudde Bunamwaya mukama waffe ssebo ojja kubusesema buno obuwanguzi nebaza abantu bekisikula abanteekamu obwesiga nefuuka kansala waabwe ku municipality neyanzanyo neyanzege Mr. Attidde banaye mukama kutuwangaliza ebbanga lingi nnyo webale nnyo webalire ddala webale kuba mulwanyirizi wa ddembe webale nnyo tugenda kulwanirira obuwanguzi bwa Honorable Ferdinand bali ku ddembe okulaba nga abufuna tujja kubufuna tweyanziza nnyo embeera bwetuberi abantu bonna bongedde okubeebaza obuyambi bubasindikidde ate n'okulanga buli kimu tukitambuza kale tayimu egenda katweyongereyo ate okulaba nga tudduka mu kooti buli kimu tube nga tusobola okubeera nga tukitambuza nga bwe kirina okubeera nga kitambula because obudde bugenda ate ngenda bawummuzaamu tujja kudda nga tuli live mu kooti nga tufayiringayo omusango gwaffe ogw'olunaku olwaleero netugenda okuteekayo nga twemulugunya ku muntu gwe balangiridde ogwokusatu ne baleka okulangirira namba emu kale ne namba bbiri tebamulangiridde ne babuuka ne bava ku namba emu ne balangirira ssatu n'owokubiri tebamulangiridde naye ekyomukisa omulungi ne namba bbiri naye alinaffe aga nti munange mumwawangudde nagenza okuwulira nga ate balangirira muntu mulala nnyo so yembeera eriwo abali ku the updates online page nja kudda Mr. Update katwongere okulanga ensonga zonna tuzamuza Bettina Kasujja thank you so much tusaba Allah akusasule musera Bettina Kasujja maama webali nnyo webalire ddala buyambi bonna bwotuwadde tusaba Allah akusasule musera maama Bettina Kasujja so embeera bwetoberi nja kudda
nga buli kimu tukibategeeza alwangambe Mr Update diala forms tuzirabe naffe tugasegase wano nga omusajja mwe bayita Ferdinand yawangudde akalwa ate wakibalangiridde mulala kyeweebuuza nange kyenneebuuza naye agenda okutwana okula ekyo ye kooti yegenda okusalawo ku ekyo era tukimanyi nti mu kooti tujja kuvayo nga tuli bawanguzi muganda ffe Jacob tumuyinako tabu era bwe kooti bweneetulwa wini yaffe Jacob engeri gyayagala okubanga naye oba abeera ku kitebe awo ekyebunamwaya tujja muyita tumuwe omulimu ofisi ya chairman tetulina mutawaana bakolere wamu kuba naye osanga alina ideas ennungi zasobola okugattako kyeyandikoze namugaa nti muganda wange ompangudde naye tukoze tutya twandikoledde wamu yenkola entuufu gye bakolamu nze mu 2011 bampangula akalulu nanoonya mpangudde ne mugamba owaayi tukolere wamu yenkola ennuŋŋamu ffe twagala bintu byakusika muguwa baganda bange bennawangudde bankubidde ku masimu nga nsegenya tukolere wamu ne mbagaa sirina ku tabu ne munnayo okunyakula obunyakuze si kirungi ne bw'obagwa akako ne bakatwala nawe toyinza butanyiiga